Banange, ine dungu liocha. Basabo ne banyabo. Bana Uganda mwena mbako wola. Okutandika n'olunaku olw'emmande. Teri kukola. Amaduka mugagale. Emmotoka muziyimirize. Motoka muzipakinge. Omukulu oyo Museveni gwe mulaba. Ebintu byakola byakutiisatiisa. Banange mukowo okutiisibwatiisibwa bana Uganda. Mumanye nti na amagye nago gayina rayiti. Omusirikale tasobola kera kumacha kukuba sasi. Tasobola kera kukuba sasi nga tomwatakinze. Mwekalakase mu mirembe nga muwakanya embeera eno eriwo ku bbeeyi y'amafuta. Tebabatiisatiisa. Mugale district ku district. Kera kumacha aba district okuva mukono Wakiso Kitgumu Lira Gulu Kayunga mwena mugane mugambe chimala. Unakoma dio kufugibwa mwene fuge mbi tufugibwa bubi abasajja bali bulungi zinesi ziri bulungi tu obera waneno ngoli munasu obo ina idea wano obera ne freedom of speech omuntu wa wano omunasu wa wano omukatale talina right kukuba luyi gwo omufiri kosola no muwabira ne obugaga we butandikira ina kukona ko bukonye na ye Uganda omusudani obusudani obo mu Nigeria akukuba luyi nota bakoje omuwaba Bana Uganda mzuku ke, omu Nigeria berata ne national ID, gwa omu Uganda nga bajikuma. Jemu oleza si jeba oleza, luachide mzuku ka. Bino bisuse wetegera ya mwe, banange tukirize tugane economic shutdown, tugane chimala Uganda, tuetaga freedom, amafuta ga kebei, ebintu byonna bisalibwe ku bei. Iyo Kenya, president wa Kenya asaze kumere. Yasaze kukawunga banansi babade bafanjala nakasale bei kali kunusu chikumi tubagambye ko basajja mwe banga dene chimala muganya okuvayo ne mugulega bulezi mbuto ma office banansi tufanjala bana Uganda tufanjala amafuta gali waguru buli kimu tukibagambi kati mwagala tukole chi chimala siraba yomu na Uganda simbula moto kokutandika nulunaku lwe mande mbu agenda kukola siraba yomu na Uganda kula duka nti agenda kukola chimala paka ngabasaze kubei ya mafuta paka ngabasaze kubei ebintu beba mukirize mu yagale mugane babasara kubei ya mafuta namu mukimanyi bulungi ebintu binabigenda kokakane bei atisi mafuta tukagule ku 10 nyali ta mafuta bere ku 10 nyobe 13 Kumange siya fetuchima iba jibanja. At least ekono mekeko. Netule mekutambria nga mubulimba mboswavu bulidu naku. Bulikasera. Eno swala no kuswala kugamba matuto limu na Uganda. Ntuova munsi ya Uganda. Idea fete ina mugaso. Te ina chetu yamba. Idea guwake expiring etia. Manyaba momo chimanyi tisiri mu Uganda. Era mugenda gamba tugenda chikola tutya neze mbabuli ya mazima kakatunda mugulu sira bayo era gona gula wedduka alyo no simbule motoka no jiteka kukubo echina kutuka ko gono manya fetuba tulangiride tukoye fetumanyibe tuitamu tulikubona abona tulikumawanga atemeke nyinyi bina Uganda baka nyinyi mwa batukubira masimo mwagala sente tugera zijangala fetuli tuli antuona abona ekalakasa mudembe oyo mwami navayo natandiko kuba omukuomu amasasi chikenda kulaga nti ensi afe teina demokrasi teina bwenkanya nawo muna asirika ne babalaga nti babaye amaje mu kibuga nimuke nyine ne mugana okukanyine ne mbera chikenda kulaga nti tuli bulungi no mtu yandi tuyambe tagenda kutuyamba bana Uganda muzuku ke mugane economic shutdown chimala mu Uganda amazibaka na mugunamu mchirabe Uganda bali jikozisa ngechi ekyokuzanyisa amafuta megaita amasanyalaze gava waffe buli kimu na yefa abakyasinze okubeera obubi lwakiri mugana mukayane mudembe peace nenga mugambe chimala twetaga amafuta gake tewabayo mu na Uganda gula duka kumande oba ateke motoka kukubo government ya Museveni eno jolaba yatusiba emyaka ebiri miramba. Uyinza okuba ndoza gwali tonnazaalibwa obanga wabyerabira oba tewali mu Uganda. Naye mu biseera bya COVID gavumenti eno gy'olaba yatusibaga emyezi ebiri nga tetuva waka. Emyezi ebiri emyaka ebiri nga poliisi erwanagana naffe tulwana kujja mu kibuga etukuba kuddaka nga tulwana tuyingira ekibuga lwampaka
Nenga government etugamba mudeka. Okumale miaka wajinda ba. Echi. Ebidi. Ngekono menzigare. Tewali somero likola. Tewali bare kola. Ebivulu tebikola. Amaduka magare. Obutale bugare. Transport industry nga tekola. Boda nga bazi. Sawa munano wa boda chiboko netandika okuvuga. Emiaka ebiri. Government yeno jo yagala egwe olw'okubanga Twekalakasa. Government yeno yagano okugwa. Government ya Museveni yagano okugwa. Government ya Museveni yeno waliwo ebintu ebitasobola kujisura. Ekyo kye waleese ne okujisura kwacho oboli yao kwandibadde kukola na ye olina abantu abagenda okukikola abalina lo egenda okukola ekyo because bwe kibanga twalwanagananga ne polisi tujje tukole kati gwe olina abantu abagenda okubeera awaka babeerewo Banna Uganda bakola mmere ya leero. Lwata koze talia. Chovola bang government yali egaba obuwunga bwe tutamanyana gye bwakoma. Bazi sabuli yako. Olina ky'otegese ekidabeza abantu awaka ennaku bbiri ssatu. Era ddala bayina lo enaabeerayo ennaku bbiri ssatu. Kibuzo bobanga tolina lo ebeza bantu abo ennaku bbiri ssatu nkusekeredde ekyokubiri mwe abakunga where are you come back tukwasaganya omusajja tumwejjeko tumusuule eri nga tuli wamu Mureko kwe kwa sebe mwe kwa somanyi, feramu, nebo tunabereno, tuja musula. Museveni, na ye sibuli lunaku nti yabera anga yo munsiko. Sibuli lunaku, chitegeze nako ezimu yabera anga yo. Evisera Museveni weya wangu lila munsiko. Ngatari yo, sibye bino, bino nanyi, mujetu kwa ataganire wa mu, ngamuri wa no. Don't run away. Mama nyabo. Government yeno. Echijo kujijako. Gwe alie weru nga okuungira mu Uganda. Echoku. Mujukira woku tuwaka. Ngatena abamu kunga nga babe sije bari nga mu within. Kalimu mukunga temuli iwo. Kalimu nategera muti anga tutambudu bate tutambude. Manyi nze kojo mugezi nze sama soja ndumide gundi oli kubiche pere bitafuta fwe bikalu bitaka odumira abana abali kaunga ka muogo nesekere ko nyabo nankereke jembera wabusanange nandira ide temutu buzabuza atete babalimba Government yeno tegenda gwabibwo bifana na bwebi. Hey, Muganda wangi kankubulire. Oyinza okubanda zoba weerabidde oba oli awo wali tonnazaalibwa. Na ye yali bbiri abiri mugumu. Mu biseera byali bya COVID. Government ya Museveni gy'olaba eyo. Negende tusiba emyaka ebiri nga tewali kikola amasomero simagule motoka tezitambula mambala tegakola makanisa simagule nga buli kintu kigale netukayana Museveni tugule kwiganga bo kwanga abantu nyonyolo watu ganti
ekonomo kujigala waliwo abajiriamu bakeranga ne babuzabuza omukulu ne batugamba covid yali covid yagize mbu ne babale nambezi eziyitamu sibimanyi nnyo naye mbu byebyo naye ngomukulu yatugala tuwone ekirwadde kya covid emyaka eki nge ekonomi eno gyola banzigale muganda wange n'okutugula twegayirira bwegayirizi emyaka ebiri gavumenti ya Museveni teyagwa kati bwoba osuubira nti mugenda kwekalakasa ennaku bbiri gavumenti eno egwe ate mulina amaanyi mangi awumbamba tya so n'olwekyo mukwano gwange awuliriza ebintu bino nkale naawe yakunze oyina okkunga ennyo kubanga b'okunga emyaka ebiri babadde baggale nga be bakaaba batuggule kati amaanyi gaabwe okugenda baggalewo basigale eka nga baatuukanga ekiseera ne badduka mu kkubo nga poliisi ebakuba bukubi nga poliisi ekuba abantu mu ddeeka ng'abantu tulemedde mu kkubo kati poliisi ndowooza bagiyiwe tukube kuvaka tujje tukole naye mbwe kwekalakaasa kujja ekusuule gavumenti y'omukulu ono ng'alina by'atakyatya naye mu byonna people power our power amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe ge maanyi g'ensi yonna.